tukugamba nti gwe atanakimanya atanakyusa kalenda yo twayingira dda omwezi ogw'omunaana ngera tunagutandise gutwala bukwakku nga bwekitegeera tukwageza ekiseera ekirungi ennyo naku olwaleero tuwerabira nti eriyo dialogue ya bannaffe mu Katonda bapastors bagenda kuba nga boogera bakubaganya ebirowoozo ssaawa zijja kuba 7 zennyini ez'emisana ku radio ne ku TV. Saa 7 zennyini ku radio ne ku TV okubaganya ebirowoozo ba pastors ab'enjawulo n'abakadde ba churches zaffe bagenda kubanga bali ku ekyo ojja kubanga obeegattako olw'eki kye bayogera ate ku nteesa ebigenda maaso babiteesaako batya olwokuba osobola okuba ng'otambula n'ensi nga bwegwadde okuba ng'etambula. Tukubuuzizaako nnyo wano Foxol TV amakya olwaleero tukwagaza birungi byereere nga tukwagaza olunaku olusukulumu ennyo era olujjudde ebinonogo nga birina okuba nga bitambula. Munaffe yali omulwadde luli twebaza essaala zammwe yateredde yakomyewo. Abasabye abasaamu twagamba mwebale nnyo mwebalire ddala babuzeeko. Mwasuze mutya mikwano Mukama Katonda mulungi aba ne pulaani n'olwekyo gwe naawe ali eyo nga towuliramu bulungi kkiriza bukkiriza nti Mukama Katonda agenda kubanga akujjanjaba essaala olina mpitirivu. Mukama Katonda ajja kubanga akuyisaawo ate ekisinga obukulu titutandise kusaba n'okusiiba n'olwekyo yingira mu lyato Mukama Katonda we tunaatuukira eri okulivuunuka oluvannyuma lw'ennaku 14 tujja kubanga bwe tutyo buli kimu ekibadde kitusumbuwa nga kivuddewo. Ensenise nabwire ntule Busitema mu district y'e Busia niyo yiniibulwa abaana b'Engomba heesaho muno nti muliyo muti mwebale nnyo abansabidde mwebale nnyo n'abankamulidde ku butunda. Mama Nabwire twebaze webale kamula ku butunda no question about it. Okay, abadde afumba chai tukugambye Nabwire akikugambye ekisibo kitandise olunaku olwaleero. Therefore be part of it. Mwami uli amalungi ndimunaye nkubulira ki mbale nkufubira chai naye amawulire amalungi gagamba leero kisibo naye jagamba Mukama yebazibwe yabadde biddamu kutuyikiriza n'otuwangula tugenda kuba tubiwangula nga tuyita mu kusiba n'okusaba. Okay, weekend yagenze etya? Weekend yabadde nnungi nnyo. Twebaza Mukama Katonda olwa byonna bye twayiseemu. Nsuubira nti bangi nnyo abavuddeyo n'obujulizi tubeegattako okugamba nti Mukama Katonda yeebazibwe abafunye ebizibu namwe tubasabira Mukama Katonda ayongere okubanyweza naye okusingira ddala njozaayo z'Obuganda amatikkira emikolo gyabadde misufu nnyo mwebalire ddala. Salt Media nga bulijjo yabaddeyo okugenda maaso n'okubanga covering omukolo guno naye twebaza Mukama Katonda olw'okuba nti atadde omukono gwe atadde ekisa ku baffe Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri awangale. Emikolo gyabadde mitirivu nnyo gyabadde scientific ne gitambula bulungi ate jjo nalabye n'omukolo gwa staff waffe wano ku that moment. Elizabeth ne Dodo nabo tubabuzizaako nnyo mwebale kukola makolo malidaadi sana gwali badde mitirivu n'omusumba we bale kusomesa bulungi nnyo ku mukolo ogwo. Mukolo guba mumpi nayogerwa nga ogulabye ng'era ogunyumiddwa era nga ogutegedde. Tuyozaza ne banaffe aba Arsenal mwebale kutwala ekikopo ekyo kye mwawangudde. Mukama alina obuyinza kubanga abasajja bakubye bannaabwe ate bwe basoose okuteeba. That was very strong. Omuntu walwana obulungi agwandde okuba nga yeebazibwa no question about it. Ne waliwo Manu apostinze agamba nti aba Arsenal basanyuse nnyo kubanga baatuta ekikopo n'abajjukiza nti baatuta ekikopo nga bali mu kifo kya 8. N'agamba naye Van Gaal lwe yatwala ekikopo ekyo n'amalira mu kifo eky'omukaaga Manchester yamugoba. It was not good enough. Nagamba mwe wamma ekikulu kya byonna mwatutte ekikopo zompalana tezigwa bokola kino nga bali kubawana akalipo. Van Gaal yagobwa lwakutwala kikopo ekyo nga ali mu kifo kya 6 oba kya 5. Mwe musanyuka mutya ne mulya ne pati nga muli mu kya 8 wadde mwakitutte. Ekikulu kiri nti ekikopo bakitutte. Okay, twanga kufuna world report onayo kulina akasukulumu ndudde nokulya report eyo kubanga ye Muhammad Wamala yagamba
sibyagala nakubiwulirako tayagala kubiwulirako mpumba ku ward report eyo ekituufu kiri nti ekirwadde kya covid-19 gyekiri kikyaliyo naye tekiriyo singa oba okoze ebyo byoteekeddwa okukola kitegerekese bulungi ekirwadde kya covid-19 tekirina magulu ffe tukitambuza weewaawo kakati nno bwe bukeeredde olunaku olwaleero nga mukama katonda akoze ebyekisa eggwanga eri amerika lyafiiriddwa abantu 467 Brazil nefiirwa 514 bano babadde nga mu 1,000 baali bashutinga kyetuvudde kwa mukama katonda akoze ebyekisa babadde 1,500 1,200 1,110 babeera bazze mu 4 n'e 5 the hand of God is on them kituufu eggwanga erya Mexico ate ddyo lye lyafiiriddwa abantu 784 kitegeeza nti omuwendo gulinnyeemuko Buyindi neerabika egenda ekintu kino ekirwanyisa China yo nno ebyayo ndowooza byamaze dda okuteerera kubanga wetwogerera kaakano baafunye infections zokka 49 Buyindi kutebwe yalazeewo Buyindi ogirese waggulu teyinza kubeeyo wansi yonna Buyindi n'abalwadde bangi Buyindi ebadde tusumubadde musobera infections nyingi nnyo ne panic mode nga mwe bali Buyindi kakati neggwanga erya Mexico be balina abantu abafudde ennyo olunaku lw'eggulo yafiiriddwa 758 bano bo baafiiriddwa 784 aba Mexico Buyindi bali mu kupanikinga kunene Uganda si kupanikinga bandi bange ebikozesebwa bye bibazannya ne population billion abantu batambula banoonya emmere abantu baavu n'abalwadde nabo bangi abasawo batandika okubanga batendewalirwa ebikozesebwa mu bufunze byakendeera eruuyi eyo ku saidi y'abannaffe ababuyindi eggwanga erya South Africa ku lukalu olwa Africa lye likyasinze okufiirwa abantu kirwadde kya covid-19 lyafiiriddwa abantu 213 balambirira ekirwadde lusubira Africa kutuukayo ate ne given time kigenze mpola paka lwe kituuseeyo abantu 200 mu Africa Uganda yakafiirwa abantu 4 ate baweze dina kuma ku 2 abalala 2 bafaayo covid-19 ng'abantu tebabakkiriza banabe bafudde covid anti kakati ekyomulwadde eyafa covid enamisindwa naziikibwa embwa ne zimuziikula oba oliawo kyatandika okulowoozesa abantu nti singa kibadde kiri serious gavumenti yandikitutenga eri serious kati gavumenti erina okwechekinga wegamba nti ono mulwadde wa covid-19 yatendeka tiimu namba egenda okuziika abantu bano ffe mu kuziika okwa bulijjo ofiirwa naye abantu ba bulijjo ne baziika abantu ne baziikira ddala bulungi oli naabeerayo myaka na myaka naye abadde tannaba kuweza yadde sabbiiti emu mu ttaka okusinziira ku mubaka ng'agamba nti embwa zamuziikula dda ate nga batugamba omuntu bakikolekitinga era ku floor parliament yenyini ne bava ne bagamba nti zibanga mbwa ettaka ligonvu lyasesetuka gavumenti enamba eyinza etya obutamanya when you are social manager wa Manchester yagamba when you have it and you don't use it you lose it abasajja mwabatendeka mu mwezi gwa 3 okuziika ebbanga lyonna tebalina kigwe baziika kali kasa batandise mulinde bawera 5 bajja kuba bafunye okugubujja kuba bweyongera ebikisazaamu mulinnya eryayo tubajereka bujerezi naawo temugende ne mwewaana nti baatuwanye awo tubakubye bulipo tubagamba mulemwa mutu okuziika omuntu omu baziika bitooke naye lwaki baziika ewamu lwaki muziika ku lujja kwennyini kamera yalaga ekifaananyi nga omusajja bamuziika mu nsonda yanju oba mukazi mu nsonda yanju baluyita si nju kukonjera ekifaananyi weekiri akikomyewo tukuyita kuwayiriza si mu nju naye lusebenju ettaka lyoba olwo Luganda lukwakali ku lusebenju ndowooza ettaka lye bwe yalaba nti bamuziika awo nsuubira oba si kyo gavumenti we yalaba nti we wajja okukola ki Liberia lwaki batulaze ne Angola omu Uganda bana jo twafiisizaayo Uganda twakafiisa bana abalwadde tulina 133 145 be bawonye ku balwadde 182 abakakwatibwa covid-19 bukyanga abalukawo mu nsi yonna wano mu Uganda. That's a good fight. Bagade kulaga Uganda bweyimiridde. That's where Uganda is standing right now. Okay. Abantu abali eyo abakunukkiriza okuweera kati obuwumbi 8 mu nsi yonna abantu obukadde 18 emitwalo 23 mu 1936
be bakakwatibwa ku kirwadde ekya COVID-19 bukyanga kibalukawo nga kwabo abantu 69,274 be bafudde so nga abajjanjabiddwa ate ne bawona bali obukadde 11 emitwalo 44,149. Okay, tudde ku mawulire gaffe gakuno. Mu mawulire gaffe tugenda kutandika n'emboozi etali nnungi eyeraliikirizaamu. Amasomero gaggalwawo okuva omukulembeze w'eggwanga bwe yalangirira mu mwezi ogwokusatu nga 18. Abaana ne badda eka naye ate abaana okudda eka baagwa mu ngalo z'abamulya buto bakagwa ensonyi abaluvu abatasobola kugumiikiriza lugonvu byayita ebimpemempeme mu brain power amaanyi g'obwongo. Abasajja basusse okukabasanya abaana. Olunaku lw'eggulo mu mawulire gaffe twatunulidde ekitundu kya Masaka Saako ne Hoima naye nga emboozi ezabadde zivaayo zabadde si nnungi. Oba oliawo abamu abasobodde okwevaamu ne bakubira omulanga mu b'obuyinza be ababalibwa ku abo abakabasanyiziddwa mu alipoota naye ng'ate bangi abali eyo nga bafudde ekiziiro okukabasanyizibwa. Bataata kiki ekigenda mu maaso ekyo tukisibe ku kuggalawo kw'amasomero busiiwufu bwa mpisa oba COVID-19 yatabudde abaami abamu. Fede system ezimu zitambula zokka. Omwami oyo omulabye kati obwana obuto bwolaba obwo obuwala nga abuwa nusu 10 switi. System ezimu zitambula zokka. Otegedde kye nkugamba? Okugeza nti omwana asoma ali ku ssomero waliwo ebiteeminga omubiri gwe activity ey'okutambula ogenda ku ssomero okubeera mu kibiina okukola otya engeri gyemuleramu obwongo bwe ne bode ye nebeera governed. Omwana bw'abanga atudde waka gavumenti bw'esalawo nti abaana batudde waka erina okumanya nti kati eyo system eri broken down. Nakikugamba wano nti omuzigo togulinaanya muliro bw'oba oyagala oba toyagala gujja kusaanuuka. Abaana bwe babeera awaka nga bali mu adolescent age okimanyi nti adolescence omubiri gwennyini gwe gusaba gwogera omubiri gwe gwa communicatinga n'omuntu gwagumugamba give me this kyatasobola kufuna ng'ali ku ssomero. Ontegedde bw'aba ali waka nga ne munne ali waka nga n'abo abasajja ba hopeless bali ku byalo tolina kyakukikolera. Ensonga yo ntuufu nnyo naddala n'amakyaki nga magale. Ensonga yo ntuufu nnyo nandibadde njitwalira ddala okuba entuufu singa abaana bano abakabasanyizibwa bakabasanyizibwa bannaabwe ab'emyaka 14 ne 15 naye cases ezisinga ezivuddeyo basajja bakulu bali mu biti by'abajjaji byonna bikyamu. Of course sina kyempagira sigamba nti mpagira bano abakola kino oba mpagira kikinedda kyengezaako kyetulina okulwana. Obuzibu buliwa mu basajja bano abakulu ate bataata abandibadde balera abaana kuba singa kibadde muto ku muto twandigambye nti okay bwe batyo bwe bali baana ku baana naye omusajja ogwolabye jjajja since time immemorial abasajja abakulu abo babeera bakyesinga abaana abo abato. Ni ku ssomero babuteega nga buva ku ssomero ne space ng'alina ntono talina space. Omwana bw'aba asoma ye argument yetukola wano bulijjo nti abaana bwe babeera awaka ate tetunamanya abaana abatono bali emibiri emitono nga bafedde embuto tezigivaayo paka nga bawezezza emyezi 4 era n'olubuto neyesiba bisikaafu batulaba njogera bwogezi neetekako ebisweta kulabirako kyowadde mbadde siriwo wane ennaku eziwerako kakati mpakimu kyakulabirako tolulaba ate kati ebiryo nga nze sirabira ddala mbuto I don't see
owulira bebi ng'akaaba nti ebyo byabadde lubuto nti ye abadde nalwo abaana abatono n'abaana abanene nnyo tomanya ate abasinga ennaku zino bali obese abaana baffe mwana ageze mwana wange anti bali mu holiday mbafumbira ng'okuma lubugo lubaale mubbe enjogera y'abaganda bwe tewegamba there is a bit of a problem ng'abaana bali waka ate kati linda omuzadde tukugamba mutekeyo amaanyi mangi ku baana bammwe naye abazadde bo bakole batya kuba waliwo abamu abakuumaddembe abadde bagamba nti n'abazadde bagenda kukwatibwa bwebuba bulagajjavu banaye omwana obuwala takuumika n'ow'obulenzi oba wakiriko w'obulenzi omwana w'obulenzi abeera awaka n'atako okukozesa drugs nga mama takimanyi nako bamugamba n'akaba n'okukaba naga musajja omuzibu awala n'abaana bange bamuwaayiriza paka poliisi lwemukwatira mu kikwekweto nga bali n'emisokoto nga bagirina polisi yenaga nti omwana wo nga tulinga bamulaba mu kiganga kiri tera owange mpozi aba agenze kubajjako notisi owange tayinza kubanga alimu ebyo bamala mukwata naye njaga mu nsawo oba alipoota z'okkabasanyizibwa kw'abaana ezitambula akasobozi ezivuddeko obuzibu gye buvuddeko bali bagamba nti emisango egimu gikandaalirira olw'ensonga nti kati we bankabasanya ku myaka gyange gino 19 ntuuka fayiro gitambuza n'okuwa obujulizi nga ndi mu myaka 25 olwo mba ntandise okuswala oluusi nga nfunye omwami kati tunuulira omwana ali mu prime abadde mu P7 kati ng'atuuse ne mu senior 3 kati afuuse mukazi atandise okutegeera nti ngenda ntya ne mbagamba nti bankabasanya kitegeeza sigenda funa musajja lwaki tewabeerawo bibonerezo ebyakagwirawo ate ebyo byakyalo wekikoledde wekiggwera ebyo byakyalo ate kyalo tekikkiriza nti ogwo omusango munene nnyo kwekwekobaana ne bafunamu nobody mu byalo eyo ewaffe akkiriza nti omusango ogw'okukabasanya omwana nti bakuteeka kalaba nti kituufu era n'ensi teyesisiwala waliwo abakozesa ab'emyaka 3 4 emyezi 5 wiiki emu that is horrid naye abaana abali mu P7 abawaguuse 13 years babafumbizanga ewaffe eyo anti byali byadda bannange anti kati obaenga kali kye n'endya kati eyawukana olaba abaana baffe kati bagejja in fact babanga be bataddemu baking powder naye nga features bagejja mibiri naye nga features munda nto kati awo abazadde mulina kubanga muli alert 24/7 tukoze tutya abaana mubabeereko naye ate olina okukola gavumenti naye eyongezeemu muki eyongezeemu speed fayiro zino kwe zitambulira ez'abaana abakabasanyiziddwa n'ebibonereza abantu abalala balabireko tujja kukigamba chief justice abantu abalala balabireko sobola gamba nti abaana 79 ku kitundu bakabasanyiziddwa ekyo kitundu kimu kimu kyokka linde eggwanga lyonna lipooti yonna egwe ku teebo ojja kugamba abaana mu mwaka ngali twetaasa covid naye nga twagwa mu kizibu omusajja yabadde omwo ng'abalaata nti bwe mba nabakwata abaana be bagamba nti nakwata basobola okwogera ate oba bagenda ku dduuka ne bagamba nti mpa kino kitegeeza basobola okwogera ng'ali shuwa tebayinza mulumiriza ng'amanyi nti bw'anaafuna pulida ajja ku outreasoninga omwana akaana bakabuuze buzaawo ebibuuzo oluusi emisango gino eno tugifiirwa lwakuba tukuukako waya siinakuukako waya n'ensonyi wane waffe musajja Robert Mutebi yamukyaza eyo nga weewamwe ng'ebigambo abikuba ng'ebigambo abikubawo ebyo byebiwangula omusango naye wana abaganda ababitya omusango bagobamigulira eddala nkwegayiridde kampunzikene kano nti otuuka eri ne bakubuuza ebibuuzo n'ojjukira kyennyininyini ekyaliwo n'olaba ng'ono omuntu akumanyiira n'okaaba kubanga defilement and rape emisango egy'ebi n'okaaba gikosa obwongo n'enkaaba awo omulamuzi oba n'ensirika ng'omusango agugobye owedde baali batugambye okuleeta enkola ya video conferencing era egenda kuyambira ddala abakyala n'abaana ab'obuwala abakabasanyizibwa nga batya okugenda okuwa obujulizi mu lujjudde lw'abantu naye abasajja abeeyita abaami mukyuseemuko ekikolwa ekyo si kirungi naawe oli muzadde
olinayo omuzzukulu omuwala oba olinayo omwana ow'obuwala Katonda ali kusasula. Ensonga endala tugenda kuyababaka constituencies ezakakasidwa parliament paka na buli kati abantu bagenda mu maaso n'okujaguza naye ekisinga okwennyamiza nti abantu tebamanyi migaso mituufu ababaka gye bateekeddwa okukola nga batuuseeyo mu parliament. Abasinga obungi bagamba nti kati omubaka waffe agenda leeta amasannyalaze gwe tunaalonda, agenda kulima oluguudo, agenda kubanga atumbula ebyenjigiriza, kakati ffe obujjanjabi tetugenda kubonaabona. Ebyo bye bimu ndowooza kubiviiriddeko erinnya ly'ababaka. Bano babadde baludda wa okwonoona babadde mu bitundu by'emubende eyo. Tubawuliremu. Bwabikola abeera abantu ab'enjawulo ne gye buli eno bakyasanyukira okutondebwawo constituency empya 46 era ye Mubende abafunye Bowekula South bagamba nti bagenda kulonda omuntu omutuufu aggusa ensonga zaabwe. Bowekula South erimu amagombolola 3 okula Ekitenga, Kiyebe ne Kalonga naye bagamba abakulembeze tebabasakidde enkulaakulana ekintu ekibazizza emabega. Wabula bano beerabidde nti omulimu omukulu ogw'omubaka mu Parliament kubagana kuyisa mateeka so si kuzimba nguudo, bizimbe, masannyalaze n'ebirala nga bwabikola abeera abisase kuva mu mikwano. Ebyobulamu tulina bitono, amazzi tetugalina mu bulungi, tegalina tutuuka eyo newankubadde nga amatono gatuuse eri abantu naye tegalina tutuuka bulungi. So n'abantu abamu bafuna endwadde olw'okubeera nti amazzi ge tukozesa mabi. Ekyo mu ekyobulamu kye kikulembera. Kati nga Kalonga omuluka oba Kalonga eggombolola empya esaliddwamu tubadde tulina ekizibu ky'amazzi. Amazzi baga planninga ddanga district amazzi gasikatira tetugafunanga. Naye kyenkakasa mwe tugenda okusunsula omuntu omu ku abo gwe tunaateekayo ajja tuyamba ku kizibu ky'amazzi. Ekirala amasannyalaze gaava dda nga tugeetaaga. Abatuuze bano bagamba nti ekitundu kino kikyali mabega nnyo naddala mu byobulamu era ng'omubaka ayambako okulondoola ensimbi ze bassa mu byobulamu okulaba nga zituuka. Nze ku lw'abakyala bannange nvuddeyo nga ndaba twetaaga tulonda omuntu alumirirwa eddembe ly'abakyala kuba tulina ebitunyigiriza bingi, tuzaalira mu malwaliro ga wala tetuyambiddwa. Abakyala bannange bannabuweekula Bannakitenga, Bannakalonga, emiruka gyonna gye twafunye nga tufunye constituency empya. Mbakubiriza bannange nga tugenda mu kalulu kano ak'okulonda. Mbasaba bannange mubeere beegendereza nnyo. Tulonde omubaka agenda okukola ku nsonga zaffe. Abavubuka okuli kansala waabwe Mukomazi Twaha agamba nti Mubende enteekateeka z'abavubuka sinnambulukufu nga bwaziwulira ewalala. Nga bannabuweekula tubadde n'obuweereza nga obudde butuyiseeko Fedde katwokyogereko nga tukomyewo kye tujja okusookerako tuwumulamu katono tusesetuka tukomawo. Tubakulisiza mukumulo kutekoreko wamuna katono tukyali butola ku munyo kwa cyano ku Soul TV. Fedde wangise abantu tebamanyidira ababaka kye bakola naye ate nga bamanyi anti ababaka be babitugamba mu campaign kyovola baluli nabuuza nti manifestos zalagawa omuntu wajja bw'aba talina opponent gwagenda kuba nnyo agende abagamba mulaba enguudo mbi buweereza bubi, mulaba amalwaliro mabi buweereza bubi. Across the country is like that. Anti kakati fene era we feel nti era kituufu. Kati ekintu kino kikolebwa okuva ku yeesimbyewo ku ntebe y'obwa president paka kwasembayo. Fene tulowooza nti omuntu sekinnoomu yavunaanyizibwa kubanga ffe tubeera tuyimba luyimba lumufa. Naye nga ne president bwajja bw'ayogera. Anti president bw'ayogera naye ababiri bano baawukana. Nja kuwa ekyokulabirako ewaffe nakawuka president bwe yagendayo nga amakubo mabi nnyo luli ekisanja kiri parliament ey'omunaana eno ya 10 ey'omwenda yagamba mulonda enseke ezazibikira ontegedde therefore services bwe twagala okuyisaamu services enseke zibeera nzibikivu tezituuka
kane balonda omulala owa movement era service tezituuse ekintu kino ekyobuweereza nedda wuliriza fedde omubaka wa parliament si yakola amakubu kituufu naye ate nga yagakola nti omubaka ono oba oliawo omulimu gwe omukulu kukubaganya birowoozo wali naye tayogera bwe yandibadde nga munafu mu kukubaganya ebirowoozo oba okuyisaamu ensonga eva mu kitundu kye kubanga mulimu gwe gitwala n'agamba nti ewaffe tuyita mu buzibu bwe buti ne bwe buti ne balaba ekyomumukolera kati ekyo bw'aba takisobodde waddembe okugamba Dr. Jane Ruth Acheng nti jangu ewaffe ekakumiro olabe ekiriyo. Yes. Kati Dr. Jane Ruth Acheng ye mubaka omutuufu abantu baneno babeera batyeno nga tebalina bujjanjabi kubanga tebalina masiki bwaddayo mu ofiisi ye n'agamba naye ng'omubaka teetaaga kutwalawo Acheng waabwe omubaka agenda ku floor of parliament anti tebakyateesa anti kyekuyas the problem olabye omukyalo oyo gutandikideko okwogererako problem eri waabwe problem eri medical niye agenze ku floor of parliament n'agamba nange abaziika baziika bubi embwazi omuntu zamusiseeyo parliament yo nekankana bweti speaker na directingira nti immediately nene bamukyusa akatebe wa timu egende erabe kyekye kyatuseeyo badde mbazika omuntu oyo immediately it was done ombaka wa parliament era okuyimira ku floor of parliament n'ateesa nagamba nti bannange mukama yebazibwe ewaffe kino ekyatukuba kyali kiki ekyakuba abantu omuyaga ogwajja negumutikula amabaati tulina okumala floor parliament nga gamba gavumenti eteka okuvaayo minister disaster ekisoke minister disaster aveeyo atulumbe kola omubaka wamwe yasangibwa ali mu byakwekolako njogedde obubisi bwe byali naye ng'ababaka bateekeddwa okuggusa ensonga zino ku floor naye ate waliyo abamu ab'olubatu omukulu Kikonyo bwe yakutumidde nnyo wamulide bambi nange njagala mubuuzaako nange namuwa kabaayi naye nga tandaba okay naye nga abantu b'e Nakawoka tubabuuzaako nnyo ebyo bye byabatuukako tebyali birungi naye Mukama Katonda ajja kubaanukula akadde konna abateekerateekera omuntu omutuufu anaggusa ensonga zammwe mulindirire akadde konna. Honorable Peter Sematimba tukubuuzizzaako tiweebale gy'okakkalabiza mu kisanja kyo era kakati akadde katuuse ate ofiisi ogikwase omulala. Badde ngamba nti ababaka abamu bateesa abalala tebateesa naye n'ab'olubatu nabo abateesa ate basanga resistance. Nedda omubaka kasitatusa point ye nagamba nange ekkubo abantu bafa anti oleeta daki gavumenti evaayo speaker n'agamba I think we should look into that road was balyogerako mu budget eyali gweri ne balyogerako mu budget eyagweri lwaki terikolebwa ontegere kyegamba naye ekisinga okuleeta obuzibu babaka baffe abagenda ne naye ate ababaka tuleme ne basirika mulimu k'abaana ababaka mulimu abaana n'ebyana. Waliwo ensonga z'ababaka z'abakiise abamu nga ziggukira mu kokasi waliyo ensonga z'abakiise abamu naye omubaka amanyi okwogerera constituency ye agyogerera naye nanti oyina bameka abagenda okudifendinga kyoyagala oyina bameka abagenda okudifendinga bakiyita lobbying togenda ku floor parliament nga tonatuulako na mukulu Katumba Wamala yogerako naye nga tonagenda ku floor n'olwebusaabala gwe luliwa lwolaba nti luzibu bamugobye olwenakawuka bakole olwebusaabala naye ekiteebu wange olwebusaabala luli more important okusinga olwenakawuka ekisembeze olwenakawuka okukolebwa kiriwa olwebusaabala kukolebwa kakati bwobanga okyanga lwebusaabala lusinga olwange value wadde sikikiriza kati wakiri bapike bayogere nti olwebusaabala lwe lusinga mubagambe kale mukole olwebusaabala busaabala bw'anaavaawo ajja okuddako ajja kuba nakawuka zombi no ziri wakiso ababaka balobinge nga abakungu okusula mu bitundu gye bakiikira lobingi kubanga tosobola kusanga kitundu
kisulamu mubaka kisulamu mukungu yenna owa gavumenti nga tekiri mu kamera enkesi kamera gyeziri ewaffe gyeziri kubanga wali asulayo newaffe gyeziri wali asulayo newabagundi wali asulayo so nyabo tutese tugende mu mpapula z'amawulire amachago olwaleero headline bwetugambye headline etugamba etya njala banga ogirengerako egamba etya gavumenti ekoze olukalala lw'ebiragiro ebiteekeddwa okugobererwa ekisaawe ky'entebe kiryoke kitandike nate okuddamu okukola mu butongole oba kiryoke kiggulwewo kitegeeza nti airport zigenda kuggulwawo nga n'amakyaki tegannaggulwawo bwe banaaba babituukiriza kasi abafulumya procedure anti biri bwe babakwasa interreligious council ab'enzikiriza babakwasa interreligious council yeyina okutwala ya lipoota kakati bano gwe kikwatako naye bw'anaaba atutte nga bagiraki muyina kwebuza nti interreligious council nozeyabiwaayo nozeyabiwaayo yagamba balina anti waliyo okuwaayo naye ng'owaddeyo kiremya nti balina okusomesa okumala emyezi 3 ebintu byawukana waliyo okuwaayo ng'owaddeyo kiremya tugende ku bano bagambye batya bagamba nti buli muntu yenna ajja kuba yeetaagibwa okwambala masiki kyabuwaze nga bolaba bwe tugenda mu banka asikali takukkiriza kuyingira banka tuyambadde masiki nakunaaba mu ngalo sigala abeera ku mulyango naaba weereza wa masiki gyambale yenda munda ekyokubiri ennyonyi zonna bagenda kuzidisinfectinganga entebe mwonna omutuulwa na buli kamu konako naakakwatwako ku nnyonyi ne handles byonna handles ezisinga okweraliikiriza tuya mulyango kuba tetweggulira nga tuyingira omulyango tusinga muggule naye baggage whatever gyebatereka emigugu olina okukaggulawo notekayo mugugu kati balina okuba badisinfectinzeeyo wano osumululira okugjayo kature balina okuba nga ennyonyi za Uganda ezi zonna bagenda kukebera ebbugumu nga tonaba kuyingira airport ate ne ku points ez'enjawulo bajja kuteekawo we bakeberera ebbugumu era munda and air conditioning nayo bagikoleko bakeka senti empewo etambula bye bimu ku ebyo ebinokoddwayo front page ekifaananyi kigamba kitya road to 2021 mukulu Jimmy Akena nate yazzeemu okulondebwa ku bukulembeze obwakubwa ssenkaggale bw'ekibiina ekya UPC wakati mu kuwakanyizibwa ebyokwerinda byabadde gulugulu bwatyo n'alayizibwa era oba onoonya president ow'ekibiina ekya UPC akyali omwami Jimmy Akena ye bawa minister wa waliwo yagamba nti yazzeemu akiikirira UPC mu NRM ne bannaye ezo mpalana bwe mulaba red color temweraliikirira eyo kala ya Uganda People's Congress si ya People Power nakatono lwaki ogibajjeeko anti kakali wano gamba eyo kala yabagibwako ne People Power UPC okugisoosa nti yeyagisookamu naye ne People Power kale tandika bwoti nti eyo langi eri mu bendera ya Uganda ya UPC ate ya People Power kitegeeza nti terina buzibu n'enkya NRM esobola okukeera negamba nti kakati tukyusiza tutadde aba UPC bana babawulira ku kiviiri essentially waliwo yagamba nti okulaba okulekulira okuli mu electoral commission kuyinza okuba kuva ku NUP nti abasajja ne balekulira 8 nga bakayisa ekibiina ebimu okubyalema abantu okutegeera ekyekyakala okulekulira kw'abakungu gendayo ogambe nti oregistering ekibiina saawa zino they cannot give you green they cannot give you yellow they cannot give you blue ne red baali tebamugaba teri ya registering simanyi People Power manya NUP People Power kyali kisinde kakati bano bayingira buyingizi muli eri ne kala yaabwe anti ekalo red nga ambulere yo ya red gye bakozesa kalo red ya UPC tulagundi bano babajja bana unique colors amama mbabazi yagenda okugamba nti wa orange yali tyandegadde yellow iwe oloza one yakaje wa papo yani mugisha muntu anti
anti kati enjawulo eri ku kintu kino agavaayo galaga ekibiina kyo kyali registered already naye waliwo nga kukkiriziganya bano bakkiriziganya tutwale ebifo by'oku ntikko naye kiri eri kisigale ne batwala n'akabonero naye abakungu ba isi bali bagamba nti oba oliawo abamu ku bo bateeka omukono mu buwumbi buli eri 17 obwogerwako kino bakukusa kikukuse sitampu kababa ku kipapula kino bagamba mbu yaleeta fere batukubira bigambo bagamba sitampu ku bipapula bya NUP kababa nze yagamba ebino babiyisizaawo atya nga tetubimanyi ye politics wa digital mwana atwala ekyombo mu ngeri ya digital mu ngeri ya digital oletegulire ddala former MP challenges creation of new cities ani ono mwami Eddie Kwezira addukidde mu mbuga z'amateeka bamubuulire abatuuse batyawo okutondawo constituencies ebibuga bineeno ojja bisanga mu lupapula luno wano waliwo DPC eyakubiddwa bubi nnyo otwogerera kakano ali mu koma naye ng'entabwe yavudde ku kimbi bitundu by'ekalangala eyo waliyo ababadde mu bbaala nga banywa ate ng'obudde bwa kafyu bwabadde bumaze okutuuka n'atuma abasajja be bagende babagale wabula abasajja ebalemereddwa ne bamuyita yajja akozesa eryanya erisukkiridde basosse mufumita ekigambibwa okuba nti oba oliawo kabadde kambe oba ekyuma kitannaba kutegeerekeka naye poliisi egenda mu maaso n'okuba ng'enoonyereza ku nsonga y'omwami ono abatamivu batabuse ne bagamba twagala kunywa olunaku olwaleero Ssekabaka Mwanga lwe yaziikibwa mu masiro g'abajjajjaabe Kasubi Royal Tombs nga 8 Ogwokusatu 1910 tukwebaza Faustine Mugabe first golf course where players allowed to pick the ball with hand ojja kubanga okiraba mpola mpola waliwo n'amataba mu Kampala wali erugogo 1992 amazzi gaali gatawanya nnyo erugogo awo lugo wali lugogo awo ne kati ekyondoza kyawona bameya abadde bakola mu kibuga Kampala bazze babirwanyisa genda maaso ani asunsula ennyimba eziyimbibwa ku mikolo egya Buganda lwaki Sevens yabuzeemu omuteekateeka nga ajja okupafominga nedda sidi yabadde eganya okuyimba ndowooza ne balyoka bateekawo ezo ennyimba zabadde kiriya n'aziyimba ne ziggwako waliwo akayimba akatankoze bulungi ali akakomawo mwenda atamidde bannange byamugwako bugwe n'atagenda mu studio wakiri kuwandikayo oluyimba revising ennyimba ezayimbiddwa ku mukolo naye mujja kulaba nga abayimbi bamala okuyimba ennyimba zaabwe bayimbayo obuyimba bwabwe bwe baagala bwe bamanyi abantu nti babwagala yayimbye byandibaamu enkaayana n'ayimba zaake n'ayimba mbikooye njagala kunoba n'ayimba ensobi bwekolebwa ogusooka bwekolebwa ogwokubiri ate neddibwamu ogwokusatu twebaza Mayinja yabadde nani ne Misa Kisemakula ne Maureen Nantume ne Mawokota yani Hilda Dr. Hildaman ani kusianuka ne yayimbye ku iyo timu gwendeseeyo batuyimbira akayimba kade kalungi nnyo ku mukolo ogwo we enjoyed ne traditional feel abakubi amadingidi and Professor Sempeke tugamba nti mwebale nnyo mwebalire ddala endingidi ezo zikiwa feel eyaffe yakuno naye emikolo kisoboka okola omukolo nga guli smooth all the way nali mu kuteekako Archbishop Weyok Archbishop Weyok tewaliwo MC nenga buli muntu amanyi ekiddako bategeera batya essaawa y'emmere tugenda kubanga tumulamu katono kati etuuse tumulamu katono bwe tudda tujja kutegeera bwe bategeera essaawa y'emmere tovaawo